atusinzira ku Uganda lifestyle mujye bale kujye mukwasaganya mabuzi zako ne mbatumira ko mugamba muti age musinzira mwina kansubire muri bulungi nyo buli mu Uganda woli ngo yaga Uganda lifestyle kola chamanyi nyo mbatumira ko ne mabuzi zako buli omu osinzira mu covers mu bire ndale mikono njafe abali middle east mu musingo okufuna obuzibu bwa manyi bale hope mujya kubera bulungi omukyala bakuyita Rwanda oli Singapore kutumide ndabira be Singapore obagame tuba tumide fo ku Uganda bale Uganda bona bali mu Singapore tuba tumide kakati nje nje nebuza ani yayiya obukofira bwe muita red beret abi baba we muambala ngabula okufira mu mufo okofira obo burutumuse nnyo ku mulembe gwa Bobi Wine okuvalya yiya chabaita people power Red Beret sezo zasolo kubanga zitunda Uganda yonna era nezibira nga zifuse almost official mark ya people power. Red Beret zino ziringa bona benkofira za banda maje na dalaba military nebatero zambala ezibira myufu ezero jira abajita red top oyolo jira bako nga manyo omugo gusembedde waloka ne benkofira kuno okuli wakati wa mwana mlenzi omukuru first son Mhozi Kainerru gabali kutenda tijeno wa ya mtabano wa mbulemeze avudio na atabu kila power na maga manti balikira wa mkopa mbuba akopa Red Beret ze ya iya na ateka maje okusila kutweet Mhozi jia koze ya gamenti people power we just laugh you have always tried to be like me but you can't copying my Beret that I introduced to the UPDF poor are trying to copy me why don't you coin your own Berets the maroon Beret Red Beret is ours Mhozi bwale byagame yabage mulekera okunkopa mugezeza ko nyo kumfanagana mu abantu power ze Mhozi omuje kukopa obukofi okopa obukofira ba Red Beret no ba maroon obuntu obuze nabuyiya nembu wa maje obuntu mugera ko bwange si bwa mwe mugeze ko kuyo obuntu bwa mwe kitegeza linga abagoba ko kofira omuyofu ndi mufuni obukofira obulabo kala za mwe muyiye kintu kya mwe kinabaguye kinatunda ekinabakolera ekyamwe ye mukuru Mhozi Enaku zino Mhozi ali very common musonga ze kwanga. Lwabira we nsonga Mhozi atweetinga ate bigo bya kasuka bila bikambwe. Ate mabega kawulira embozi manya Mhozi project simanya bichi. Enaku zino wo mwanyi. Abade Mhozi abade nga kwat emabega ko. Neka di Mhozi ensonga eri mugwanga ajogera ko. Juzi yogera kwa polisi okuzanyira ku bantu. Nayo gera ku nsonga za bwe namugamba jangu tuogeraganya bobi namugamba.